kubikwekweto traffic police byegenda okola kubajiza ba driver bavuga bus bonna mu ggwanga. Okuvanga ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwokutaano omwaka 2023 tugenda tandika ebikwekweto okukwatawo bonna ba driver bavuga bus nga tebalina baji zibakkiriza vuga bus ez'okukkubo. Tusaba abo bonna bannannyini mabaasi oba abo abagakulira oba abatambuza business ya bus mu ggwanga okugenda bunnambiro ku Ministry of Works and Transport bakime baji z'aba driver babo aba bus. Kubanga okuvanga lumu omwezi ogwokutaano omwaka 2023 okweyongerayo, teri driver wa bus agenda kukirizibwa kuvuga bus ku kkubo nga talina baji yaayo. Tusaba abo bonna bannannyini mabaasi okwewala okukkiriza ba driver batalina baji okuvuga baasi zaabwe ku nguudo. So okwewala okuteteeganyizibwa abantu be mmanyi tebalina baji temubakkiriza kuvuga baasi zaabwe. Tubeebaza olw'enkolagana gye mulina naffe n'okwatira wamu kwe tukoze okulaba ng'enguudo zibeera za ddembe ng'era abantu bagondera ebiragiro by'okukkubo. Mwebale nnyo.